Ate mwatu nga bwe nagambye nti nja kumawo ate nkuwe update si ezigoberera ensonga y'okuba nti omukulu Bobi Wine yabadde akwatiddwa saidi za wali e Dubai ng'era bamubuuza kajojijoji uw'ebibuuzo nga baagala okumanya nsonga ki nupu eyimiridde etya biki ebigenda maaso mu nupu ate mwatu nyingidde wana amawulire essaawa zino ag'omukulu Bobi Wine okubanga ate mwatu yeswedze ekibuga ekye Dubai ku PROJOURN media ate mwatu nagamba tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda negamba ekintu kimu video osooka nga nogilikinga ate mwatu noba nga gwe atanna subscribinga osubscribingirawo mu nfo ate nonyigana kade noba nga ate tosubwa gulire lyonna ligenda maaso mu ggwanga erya Uganda Dubai Qatar Jordan Saudi Arabia Oman Bahrain, Damascus tuba gamba moli big nyo mwebali kubanga ate kumukutu kwe moli. Yes, kyaddaakyi ate omukulu Bobi Wine oluvanyuma lw'okubanga yabadde yawambiddwa wali mu kibuga e Dubai nga basajja bamugamba toyina gyolaga nga basajja tebamanyi kiki bawambye ate mwatu ne bamuteekako embeera nti oyina okusooka ate okutunnyonnyola ekibiina kino ekyannyunuupu kiyimiridde kitya y'ensonga ki ezikulese esayidi eno mu UAE mu kibuga Dubai omukulu Bobi Wine ng'agezaako okunnyonnyola ebibuuzo bino abasajja nga balabira ddala obunkenke obwereere okusinziira ku signo ze bafunye okuva eri batibuhabulwa mu ggwanga erya Uganda ogezaako okuteekawo embeera ate mwatu etakkiriza mukulu ono kwesogga kibuga ekyo era mu mbeera y'omukulu ono yakwatiddwa essaawa eziwerera ddala nga 10 hours ng'omukulu bakyamunnyonnyola ng'akyannyonnyola abasajja bano abasajja abakambwe abazibu naye ng'ate mwatu abasajja bano baba abadde tebamanyi nti bakutte omukulembeze ow'abantu babadde bali awo ne batandika okuwulira ensasage eyitiŋŋana ne batandika okuwulira obunkenke ne batandika okuwulira nga social media etandise ng'etandise okubugumirira ng'etandise okukwata omuliro ne beekanga ne bagamba kikye tukutte owaaye omukulu gwe tukutte ng'alabika yandiba omusajja omuzito yandiba omusajja omubede era mu mbeera eyo abasajja bano baayanguya emisinde ne bagamba mukulu kwata passipooti yo okwate n'essimu yo gye tubadde tukugyeko kubanga kye tulabye omusinde nga gujja waliwo musinde gwe tulengedde gwe tutinza obuteetekera oyo bamuyita Bobi Wine kyagulanyi ate mwatu kyaddaakyi enkya ya leero omukulu Bobi Wine yeesozze ekibuga ekya Dubai n'ayingira bulungi ekibuga kino ng'abasajja ate tebamukubye ku mukono era n'avaayo n'agamba nti oluvannyuma lw'essaawa 12 ng'alindiridde okuva ssaawa 2 n'eddakiika 3 ez'ekiro paka ssaawa 3 ez'okumakya enkya ya leero n'agamba nti essaawa nebamukiriza okubanga yeesogga ekibuga Dubai n'agamba nti era essaawa zino nsabirira okubanga ate charity concert gye twateeseteese okubanga gyeri banasobola okubanga ate bagikkiriza ogezaako okubanga tu raising awareness era tuyambe ku bannayuganda n'abafirika mwatu essaawa zino abali stranded mu ggwanga erya UAE ku PROJOURN media mwatu mbanku wa updates ziba zigenda maaso mu ggwanga likinga commenting era was subscribing.